abenkumi de kumukutu gwaffe tubaaniriza nate era ne leero tukomyewo tubaleetedde polotisi zino. Tulina polotisi ziwerera ddala wano ssatu. Zino polotisi zisangibwa eri Namiryango Seeta. So gwe wenna eyeetaaga nga oyeetaaga okugula ettaka mu bitundu ebyo, tulinayo polotisi zaffe ziri ssatu. Ziri ssatu, 5 ku 10, 5 ku 10. Kabeyi ka kuteesa bulungi nnyo, tusobola bulungi okuteesa, tetuyinza kulemagana kukkaanya. Poloti zo weeziri, poloti zino zisangibwa mu kitundu Namiryango. Ziri Namiryango, zisangibwa mu kitundu ekiyitibwa Kitale. Kitale Namiryango, awo w'ojja okusanga poloti zino. Ziriwo ssatu, so kati gw'oba osobola okuzigula zonna, oyinza okuba ozeetaaga zonna. Sobola okuzeeyiwamu. Polotisi zino teziseerwa nnyo ate nga za kyapa. Ekyapa kyazo weekiri, gwe olugula nga bakuweerawo ekyapa kyo. Tekiriko kuwannaanya, tebagenda kukusumbuwa. Ekyapa kyazo weekiri, gwe olugula oba oguzeeko emu nga bakusimba kyapa kyo. Si ya ndagaano, si yaki. So gwe wenna ali eyo nga wandyetaaze ettaka mu bitundu by'e Namiryango, ekitundu zino poloti we zisangibwa wennyini bakiyita Kitale. Kitale Namiryango, kiri Seeta, side ze Seeta eyo, mwenna abategeera Namiryango, kiri eyo mu Seeta munda omwo. So kati gwe awulira nga okyetaaze, ennamba yaffe y'essimu egenda kubaako ku screen. Ujja kuba osobola okutukontakitingako, naye ennamba eyo singa gikozesa nnyo ku WhatsApp. Ujja kuba nzibu ya kukuba kuyitamu. Ujja kuba nzibu ya kukuba kuyitamu, naye ku WhatsApp sobola bulungi nnyo okukuddamu mu bwangu obw'ekika ekya waggulu. So gwe wenna ali eyo ng'oyeetaaze, osobola okutukontakitingako, ne tusobola munnange okukwasaganya n'ofuna ettaka eryo ekirooto kyo ly'oba weetaaga ate era mu kitundu kyonna ky'oyagala. Ne bw'oba nga kino si ky'ekitundu ky'obadde weetaaga, tulina ettaka lingi nnyo, polotisi mpitirivu okwetooloola Mukono disitulikiti. Tukyasinze kwekubira nnyo Mukono disitulikiti kubanga abantu tebaagala nnyo mataka ga ntobazi, ate mu Mukono temuli nnyo ntobazi mpitirivu ziri awo nga ebitundu ebirala. So ensonga eyo lwaki tukyali eyo. Naye nga ggwe n'oba ogyagala mu kitundu ekirala, tusobola bulungi nnyo okukola ki? Okugikunoonyezaayo, ffe era ne tugikutuusaako. Musigale nga mwekuumidde ku mukutu. Yes, nga ffe tujja kuba tubatuusaako polotisi zino, gwe wenna azeetaaze. In fact, tubeerayo n'enju ezimu ez'okutunda, era vidiyo tugenda ziteekako, mujja kuba musobola okuziraba. Akuumire ku mukutu, subscribinga, musheyalingire ne ku bannammwe ababa beetaaze polotisi zino, basobole munnange okubanga nabo bajja okwefunirako ku The Land UG.